Ekibuuzo kyange kye njagala okuba nga nkubuuza olunaku olw'olwaleero. Olowooza kiva ku ki? Omusajja ng'atobye ne mukazi we, ng'omusajja bakuze ne mukyala we, omukasajja nga mukyala we yamwagala nga baavu, naye ate mu ttayimu ey'okubeera nga beeyagala ate omusajja oyo n'abeera n'alekawo mukyala we. Njagala tubeere nga tuteeseza mu comment section nga tutunuulira engeri Ssaalongo gy'apalaapalanyaamu naye nga naye amazima agamanyi bulungi nga naye atidde kubanga yatulira Ssaalongo nti munnange nze nasalawo kwebeerera na Lisa era ebyange naawe byaggwa naye ne yeekwasa kifo kya mulimu nti simanyi omulimu ssente ze zinnemesa okubanga nkomawo ewaka. Mbadde mmanyi nti mukyala wo eyakugumira ng'oli mwavu, we wandituuse mu ssanyu eringi, we mwandituuse okubanga osobola osevinga y'emitu omutwalo, lwaki mukyala wo obeera omusasula n'amaziga? Lwaki maama w'abaana bo nga mu butuufu muzeeyi naawe olaba okuze otuludde, omukyala eyandibadde afukamira wansi n'akusabira naye ng'akukulukusiza maziga, osuubidde ensi eno ogenda kuba ng'ogifunamu ki? Nze ky'ova olaba ntunuulira ennaku zino omuwala agamba nti nze nakoowa omusajja era nze sikyayagala busajja nti tukole twezimbe, ŋŋenda kugamba nti omukazi oyo mba simunenya olw'ensonga otoba n'omwami wo. Ne muva moku from zero, ne mubonaabona, ne muli akawunga ne mukene, n'oluusi ne musula n'enjala, naye ate bw'atuuka n'afunamu ku kasente alabira ddala nga ggwe tokyali grade ye, alabira ddala nga ggwe tolina makulu, naye w'amala okutuuka eyo ebintu ne bimutomerera ng'abali baali bamwagalako ssente ziweddewo n'ayagala okuba ng'adda ewa mukyala we. Abaami baffe abalungi, okuwasa tetubagaanye, naye at least sigala ng'oteekinga responsibility has a man. Mukyala wo sigala ng'omulabirira nga w'oyina okuba ng'omulabirira. Kale ono ayinza okulaba ng'olaba nti akaddiye nnyo, olaba mukadde, naye at least mulekeewo nga w'oyagala. Naye ate owasa oyo gw'owulira ng'oyagala naye mukyala w'osigale ng'omulabirira, ŋŋenda kugamba nti basajja mmwe mujja kugamba nnyo abakazi nti babaloga, nti Ssaalongo yankolimira, Ssaalongo yakola ki, naye ng'amaziga omukazi oyo gaakulukusizza. Kati ggwe weewuunye, omukyala gwe watundidde mu nnyumba atuuse mu gino emyaka kumpi myaka ataano awuyagala abeere nga ddawa, ggwe ng'ogenze kuba ng'osanyusa kawala kato, mu butuufu basajja mmwe temuli bangu wadde n'akatono. Newankubadde naffe abakyala tubaako n'ensobi zaffe, naye ate toyinza kusasula mukyala wo gwe watandika naye from zero nga naawe ggwe kennyini okyeyogerera, n'omusasulamu kubanga omutundira mu nju, waba ng'oyagala kakyalako k'ofunye era nako mukolenga nze naawe we twakola we twatoba. Njagala nkubuulire nti ebiseera ebisinga abasajja abalekawo bakyala baabwe ne babuukira abakazi abalala bafundikira, tebalina wadde ke balinga n'empale bazikuba ebiraka, n'ayagala okudda ewa mukyala we naye nga mu butuufu obudde bwayita dda. Kati otunuulira Ssaalongo eyatundira Ssaalongo mu nnyumba, n'omutunuulira ne weebuuza n'ogamba what do men want? Ffe tetusobola kubagaana kuwasa kubanga ogwo gwe ekyo yo eyo DNA eri musaayi gwammwe. Niwe waba osazeewo okubanga owasa abakazi ababiri oba ofunyeeyo abakazi abalala bo, sigala ng'okola duty zo hazamaani. Omukyala oyo gw'ofunye naye mukole nga nange we nnakola naawe, bye nkoze naawe lwaki oba obitunda, osobole okugenda okusanyusa oli omukazi. Genda otobe n'oli omukyala oyo munnyonnyole, omugambe nti nze siina kye nnina, sirina kye ndi, njagala tukole. Omukazi oyo w'anaaba akwagala ŋŋenda kugamba nti ajja kukola naawe, naye ebiseera ebisinga abakazi be mufuna baba baagala baba bali after money. Gwe n'otatunulamu n'ogamba mukyala wange mutundire mu nnyumba, ku migina emyaka gy'aliko akwate ekkubo adde ewaabwe, mu butuufu ng'ebintu biswaza n'okuswaza. So bannanga abaami baffe, mukyagamba nnyo nti tubaloga, naye ng'ezziga omukazi lyakutonnyereza, ŋŋenda kugamba nti ne waba tagenze kukukolera bintu, ne waba tagenze kukola minkuduulu, naye ezziga limu oli okugamba nti kale bwe mba nga nnakola ne Ssaalongo okuva ku zero nga kino kyansasuddemu, Mukama ajja kuba ng'alaba. Mukwano, ebintu bya Katonda birwawo, naye ŋŋenda kugamba nti Katonda amala n'akusasula.
Echo kyensobola okubanga nkugamba, nze nina omuntu omu gwe sigenda kubanga njogera naye yali close nnyo naffe. Omuntu oyo yali batandika baavu n'omuntu gwe sigenda kubanga njogera. Nga baavu ne batoba ne mukyala we, ne beezimba, ne batuza ne bazaala abaana, naye omusajja kye yamusasula mu kubanga afuna omukazi omulala bye bakoze n'abiteeka mw'oli omukazi. Naye essaawa y'olwaleero omusajja baamugoba mu nnyumba. N'agenda n'apangisa akazigo ako ak'emitwalo omukaaga. Omukazi ng'ebintu byonna yabyezza, so nno omwami mutandika okubanga mwebereramu. Mukyala wo oba owulira nga takyamalako oba ng'olaba awedde ku mpagala, funa omuntu w'oyo omuto gw'olina gw'oyagala okuba naye, naye mukole ebyammwe. Waba oyagala kumuteeka wantu, muteeke ewuwe. Lwaki oba okaabya mukyalawo amaziga? Njagala ompe endowoozayo mu comment section. Naye nga bakayise The Neighbour era nkasangibwa ku Trust Films wano tubeera ku reviews and reactions. Namuganza Praise e Saudi Arabia, ogamba otya Nuru e Saudi Madina, e Saudi Arabia ogamba otya Kimuli Jocelyn, ndibo Gasa Lydia, ogamba otya mwana wa mama, ogamba otya Harima kwota Denna Yebare, mugamba mutya Enango Bifedelesi, Patricia ne Florence Namayanja, ogamba otya Zida Chikonko, Monica Nankabira, ogamba otya Salinge Jaria, Kamugisha Johannes Laika from Iraq, Pretty Warrigan Yeruwero, ogamba otya Aginesi, ogamba otya Namialo Sara, Netsui Asia Babidia Shamira, ogamba otya Namuju Asmati, Benson Kamoga Nalongo Nakamia, Aisha Mbabazi, Jami Bekwota, Deshami Musaigwa Ahmed Rubowa, ogamba otya Namuganza Kaitike Fatuma, Rosemary Atairi Chimuli Joslini, Indibo Geza Lidia, Nebeke Dubai, Baby Gloria, ogamba otya Zulaika from Iraq, mwana wa mama, kansubire nti oli bulungi, ogamba otya mwenna. Naye ng'eyo tuvuddeyo, tuzze ew'omukulu atakyayagala kubanga awasa, era ng'agamba nti abakazi okusinziira kirabo engeri gye yampisaamu mpulirira ddala abakyala ngamba tya. Naye njagala nkubuulire nti Mukama Katonda yatonda ng'omukazi alina kubeera na musajja. Singa ebintu byaliwo ebiti, ngenda kukugamba nti singa abantu tebakyatambulira mamotoka olw'ensonga buli w'otambula ku kkubo olina okusanga ka akisidenti eye motoka, naye jjukira oba mu motoka era n'osigalamu n'otagamba nti kambeere nga njivaamu ntambuza ebigere anti efunye accident, but olina okuba ng'olemerako. Tekitegeeza nti w'onoosanga omusota mu kkubo ne gukubojja togenda kuddamu kuba ng'otambula. Mukwana, obulamu bw'ensi omwo mwe tutambulira. So Brandon, olina okufuna omukyala. Ebyo byonna by'ogamba nti kirabo yakutamisa abakazi. Mukwano, abakazi bonna si weebatyo webali. Ojja kufuna omukyala agenda okukwagala, agenda okukutegeera, atagenda kubanga akudisrespectinga. Ndo kuwa respectinga omwami olw'ensonga essaawa y'olwaleero wafuuka omusajja. Luli wali mukazi era ky'ova olaba kirabo yakuyisangamu amaaso, kubanga omukazi akugulira buli kimu, n'akugulira ak'omunda, n'akuwa upkeep, lwaki abeera taakumanyire? Naye this time round omukazi gw'ogenda okubanga owasa si yagenda okubanga yakuteekamu ssente, gw'agenda omuteekamu era aba alina okubanga akuwa respect ng'omwami we, ekitaali ku bukwani ku kirabo. So gwe buli w'obeera awo n'olemererwa okubeera maani ennaafu, ngenda kugamba nti bajja kuyisanga kirabo we yayisangaani Brandon. Naye ng'ate nga ggwe ng'omuntu w'ogamba nti kankole neme kuyisibwamu maaso, ngenda kugamba era omukazi tajja kubanga akujolonga. So nno munnange Brandon, ebyo by'ogamba nti abakazi obatya, muganda wange nze ndaba oli mu kwerimba, kubanga obulamu bw'obwomu tebusobola kubanga bubeerekamu. Essaawa eno bakazi bangi abakweyanira olw'ensonga oyingiza ku kasente, ate era ne kirabo ne w'oba kati omuddidde, essaawa eno takyasobola kubanga akudisrespectinga kubanga kati olina ky'oli, naye luli yakuvumanga kubanga buli kimu ye yakikuguliranga. N'ebiseera ebisinga abakazi be mulaba abatatera nnyo okubanga bawa baami baabwe respect, naddala abakyala abo abakuze ba sugar mami, lwansonga aba akimanyi bulungi nti yakuteekamu gwe just oliwo kubanga otambuza butambuza smart wire. So ekigo ekimu
tekirobera mwana kubanga atambula. Omwana atandika n'agwa n'amala n'addamu era n'ayimuka. So naawe munnange olina okubanga ofuna omuntu ate era osobole okubanga weezimba nga ggwe ng'omuntu ng'ofunye omukyalo omulala. Naye nga mbaagala nnyo bantu bange, Omukama abankuumire era nga tuddemu olunde.